And gentlemen, wano wetutuuse nindeko tutereze simu omutimba anti byamutimbagana ebintu kimanye ebyennaku zino. So kati wano webagamba nti kathereta kathara. Okay, ladies and gentlemen, mami ali mu kukuza birthday ye yamyaka kama ni nakoma okubala omyaka 26 nali akambe wona kafunira ninga kansale nkomeka neka kati aweze myaka 38 ng'oli bulungi oba ngakikyakira ebintu mpade bitambudde COVID yanoma naye nesigalawo ngakyali bulamu nsigaza nyina ekyobaliza Katonda nete mwelabira byaka nakoma okubala. Okay, kale ladies and gentlemen, 1 3 2 1 0. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kathleen. Happy birthday to you. So ekiseera kino mami ndowooza tu osavinge ku bantu balieko To cake. ku cake. But she has 2 kids. Nena Sally. She has 2 kids. Yeah. Naye alisale. Nena Sally. Okay. Oh, Nena Sally. naye yakusana tuyisale. Kibalire. Good other side. Jesus. What's that? Glass. Ala noise in the no? Aha. Omogesa side ye. That kid says she's forever young. Aha. So ngera w'omukisa bwabeera. ngero w'omukisa wabeera omukyala wabeera w'amaanyi ate wano kamera kuliko forever young. Bw'otunuulira mami ono ye muntu face ebeera nga ya kibebi buli kaseera kyeva abamu bamuyitanga kibebi. Anti bw'osiba Facebook addiwa. Ate sigwabimba Nze nabimba. bw'osiba face gwakola ki? Okaddiwa. Okay, so it's another second cake. Cake nyingi zikyajja, waliwo endala zebagambye abayimasaka tebannatuuka n'ab'emityana tebannatuuka, so tukyasala cakes nyingi nnyo, but so far tulinawo 2 cakes. And of course mukavere nga tusala cake eno nayo nze wendi nnyo era ndyogerwako mu byafaayo ndyogerwako mu byafaayo nti nze nasala ne mami kaza kusaasira cake ngaweze emyaka 38. eno yo twakomemeka twakoma kubala kumeka 14. Okay. Okay. 3 2 1 0. Well, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. Ebirabo byo bikyagenda maaso n'okujja tumanye ebirabo ebibaamu ssente omuntu aba yapakirize ssente tazinga ngaazi n'ekyo kyebaliza Katonda kubanga buli kimu Katonda yaba kitegese mu bulamu bw'omuntu. ogumya nnyo abakazi bannange. Of course, Monyimba. bakazi. Girls child. Omuntu w'abakazi nze mbagala nnyo kubanga bamanyi embolabula gye tuyitamu. Ne mama ani bwe wepikira mu bato n'ogamba singa we bamumpa si mu bubi naye mu ndongo ne bagamba bawule mu stage bamumpe. Gwenyiza okugamba gwenyiza abanange kuba nze nyina omuyimbi wange nesijje namugattamu. Nze nyina omuyimbi wange bamuyita Sindi kati Sindi bw'avaawo abalamba mbagala basatu kuba tebansobola. Olimba tewali ansobola. Nze mukazi asinga hit mu Uganda. Lindako ng'ogyeko Sindi Muyimbi wange abalala bakuwa bato oyagala basatu banjagala basatu kuba bayinza okusulawo nga nyinza okumaliza okuyimba bamanyiza okumaliza okuyimba nga nze nkyayimba. Tewali mukazi wanasinga hit mu Uganda. Byenkoze tewali yabikoze mu music. Kati abo mbagala basatu okuba nga basobola okuba nga banyonga. Tewali muyimbi alina nnyimba 10 nga hit. Nze nkusomera lumu nga hit. Tuwe album ogamba. Nyina ekitibwa ky'abaami kwaliko Sweet wange I love you. Ekitibwa ky'abaami wafuuka bikadde. Competition I love you.
enkola ya taxi bwosiba face sidogo nyina ennyimba mpiti mukugumulavu zani bamata nze kusomera mpitirivu zisonyiwa banno zikibuli abaana abatabo omulembe guno bagenda balina kayimba kamukamu kati oyinza okutyako ku mwana alina oluyimba lumu fatwayimbanga album nga ku album olinga abeeyitira ku album nayimbanga nyina ennyimba 6 nga zona hit bwajja nayimba oluyimba lumu nga lwalina ka hit oluusi bwaba takoze nnyo ayinza obutadda naye gwozanya ku mukazi natandika okwimba 2-3 nga buli mwaka mbadde ne hit oyo muta ditwala neerijjako mu kuyimba tujja kusuulamu wano abaana mpozi bayiza kuneerijjako mu figa naye mu kuyimba kuba eddoboozi ndina sikolerakolere eri abakolerere waliwo abakeera ne nga baproducer balina okukwatakwata nga bakwatamu nebamwayoka autotune awo naye kati nze wontandikiriza ng'ojjako Cindy yo mwa respect kuba muyimbiwo ng'ovudde ogamba nti Cindy musinga ennyimba naye muyimbi nga bwayimira ku stage nga buli kimu kyakola kiri perfect kati oyo tomwerijjako mulungi nnyo ennyimba nyizo zimusinga hit naye mwikazi muyimbi gwayimira batu ku stage olabya ddala nga star kati bweyagala buli omu afuneyo munne bafune nga 3 mbajjendi Spice afune banne 3 Shiba afune anange cruise exclusive kutagala to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kathleen. Happy birthday to you. Thank you. So ekiseera kino mami ndowooza osavinge ku bantu balieko To cake. ku cake. But she has 2 kids. Nene akusali. She has 2 kids. Yeah. Naye agisale. Nene akusali. Okay. Oh. Nene akusalibwa. Nali yakusana tuyisale. Kibalire. Good other side. Jesus. What's that? Glass, eh? Ala noise in the room, Aha. Omo gesa side. That cake says she's forever young. Aha. So Ngera w'omukisa bw'abeera. Ngera w'omukisa w'abeera, omukyala w'abeera w'amaanyi ate wano kamera kuliko forever young. Bw'otunuulira mami ono ye muntu face ebeera nga ya kibebi buli kaseera. Kyova abamu bamuyitanga kibebi. Ati bw'osiba Facebook addiwa. Ati sigwabimba Nze nabimba. bw'osiba face gwakola ki? Okaddiwa. Okay. So it's another second cake. Cake nyingi zikyajja, waliwo endala zebagambye abayimasaka tebannatuuka n'ab'emityana tebannatuuka, so tukyasala cakes nyingi nnyo, but so far tulinawo 2 cakes and of course kavere nga tusala cake eno nayo nze wendi nnyo era ndyogerwako mu byafaayo nti nze nasala ne mami kaza kusaasira cake nga aweze emyaka 38 eno yo twakomemeka twakoma kubala kumeka Kujalinga 14. 14 okay Wakambe wenakakwatira. Okay, 3, 2, 1, 0. Well, happy birthday to you. Happy birthday